Hey! Aparara! Nze ni mwenyamivu nnyo okulaba oyali ayina ennyumba bagimugobyemu kati atuula mu luggya lw'ennyumba ye ng'Abasikawuutu abaana abato bwe banaatulaba wano olowooza kibulikika kitya nga Abasikawuutu aba elders abamentalinga batudde bweru balemeddwe okuyingira mu ttaka ate ng'ekifo kikuumibwa military police who is the chief of defense force our beloved General Muhoozi Kainerugaba. The same way our commander-in-chief is the president. This one we call upon Twitter amukulembeze webwanga ne chief of defense forces atuyambe kino kifo kyaffe abakijjamu bakitunda ate bwe bamala kukitunda kati baagala kumalirawo ddala ettaka ly'Abasikawuutu bwe omuntu wena akiri mabega atuyambe bano ettaka ly'Abasikawuutu siri abantu abagala kulitunda kulimalako lino ettaka ly'abaana bato nga Kabaka bwe yagamba n'ekiwandiiko kya Buganda bwe kyagamba buli mwana muto mu Uganda amanye ekifo Kaazi atayetenera kujja Kaazi kati leero olwaleero batunze tibakiriza bananyini b'okuyingira mu linnya lya Boy Scouts which was changed in 1975 by the National Council tuketa inclusion okuleeta abawala n'abalenzi wamu sawa zino tetukirizibwa tetuyingidde geeti military police weeri ekugamba ate police yakiri yalinze naye kugamba ffe timujja kuyingira andi tuli wano tutudde bweru nze nandisabye mukulembeze w'eggwanga Minister of Lands Judith Nabakooba Speaker of Parliament, let's wake up. Muyamba Abasikawuutu abaana bato ne generation ejja mu maaso abantu military tugambe ngo babagambye tuwala akirizibwa kuyingira mu ndongo naye saakubidde bakama baffe bonna tuli wano nabo tuli ne chief commissioner tuli ne chairperson council ne chairperson board naye bagambye titukiriza oyo mukama waffe yaani. Yes, we asked them who ordered you not to allow us enter. They have not told us anything. They have not told us who ordered them. They have also not shown us any document. They have told us we are just not allowing you inside. Now what is clear, because normally according to procedure or according to the law, if there is a meeting organized and in case that meeting is not to take place, if there's anybody who is aggrieved, who doesn't want that meeting to take place, one, the person can first write a letter to us and say the meeting you are organizing there, please, we don't want you to hold it. Now the way forward right now, the main way forward is to dig down now into this problem, because this is a clear sign that there is a very big problem. Because by the time you come to your premises, your own land, and then soldiers of the Republic of Uganda People's Defense Forces stop you from the gate with the guns and say you're not entering. That's a clear sign that there's a very big problem. Abali amabega b'ekintu kino era be baganda bafa Abasikawuutu abagala okukusa embuto zaabwe ne bataagala kukolerera abantu be bali amabega wa kino ekintu. I suggest that we dissolve the development committee which was constituted during the AGM that in March 2022 to avoid repeat of unauthorized transactions of assets of the association. Therefore, I propose here that we remove the warrants from the previous leaders who have evidence of having sold Kaazi and Buganda Road land.